nkweta agano bawange vu enterprises obere ku video yeno nja kweta gako mukulembeze gwanga Burundi bacha kulangi center buonda woli manyo chali mu gwanga ya America na nkweta go tule kwanda chikanto no nyo njira kweta gako ano omukuru gobaita barambaru gahare ayambale sati emu nge kovuta chosa na yabere ku video yeno wona wali njana ko kubereko ne mukwanu gwe kasabuni kasabuni president wa kasabuni mu Uganda mukuru gashumba bere ko video yeno njya kweta gako ne ba fort soldier wenda njya kweta gako ba MP bonna abanno pu ba councilors na abantu abasigadde video moja gisanga tujitandisa kubanga tuina obudde butono nyo ate nga njala kwabya muntu lero ekiba kibe sagala kumanya bwe maro batuma njagala kuyisa okalango kano bemalo kuyisa wakalango kano then to simbule tugenere video ngali ya tulese olwalero. All right, akalango kalero kasuma kwe kati mwena eri mwabagendo abagalo genda ko mugwange lya Canada kana akalango kamwe kasuma kwe kati. And the third annual gender based violence, which will start on 29th of November 2024 and it will end on 1st December 2024. It will take place in Toronto, Canada. And the conference center is known as Toronto Airport Marriott Hotel, 901 Dixon Road, Toronto on M9W1J5. For more information, contact Madam Doreen Kajumba on her telephone number +1 647 929 0340. Kubisinga okumanya yena yagala kugenda mu conference eno ojja tukira omukyalo oyo kundagirire bobanga yagala kugenda mu conference eno bagise the third annual gender based violence ejja tangira okumeza nga 29 November ekomekereza bwe nakozo mwezi lumu omwezi ogwa December omwaka 2024 omulamwa omutufu kujja kubera gender based violence and intersectionality gwe kujja kuba omulamwa ejja kuba etegekebwa mu gwanga erya kanda bukibuga Toronto ekya Canada bisinga ojja kubuuza organizer oba omutesitesi omukyala Doreen Kajumba kusimuye eyo mu ngalo eri kasalaba emu mukaga nyamusanvu 9290340 ojja kuba omufuna bulungi nnyo olyoke oyogere naye akubuuli biki ebiddako ku nsonga ezo. Kati omutima omunafu anyige nnyo ng'osobola okuba TV oba osobola okukasuka esimu gifunde ka stand w'ogiteeka oba ogirabira nde distance oba waliwo abaana abato bagambe basembere kukeruza okuba omwana oluyi ng'onyiize saagala nve ku vidiyo bagende gundi yakubya omuntu oluyi namuyiwa amanyuba namugyamu eriiso kuba saagala munyiige nnyo ate ng'okunyiga mujja kunyiiga. Mpozi ngenda bawa ye kigwaruji kya leero tuleka tusimbule video eno mu kigwaruji kya leero nkiweereza mwenna bannayuganda gye muli omanyi muganda agamba totta kibe nga tonna kikenenyandusu bwe tugenda okusinziira mu kigwaruji kya leero totta kibe nga tonna kikenenyandusu lwaki ekibe tokitta nga tonna kikenenyandusu ekisookera ddala ekibe kyekintu ekisolo ekisinga ekimu ku kisolo ekisinga amaddu kyagala nnyo ebintu ebiyizi nga kibisaazaawo ne kirya naye ekintu kino bw'otakyetekkuluzaako munnange kiyinza okkuleetera obuzibu kale ebiseera ebisinga ekibe kino nakyo kikyunya abantu naye bw'oba oyagala okitta tomala gakigwira osooka n'okigoba emisinde empolampola n'oba nga atakiriiko n'okireka ne kitambula kwegamba ogenda okituuka okitta nga mutuufu omaze okukola ki omaze okikenenya endusu naye bakiba kirinakenenya ndusu tokitta. Mu kigwaruji kya leero njala kubaza president wange ne bannayuganda mwenna abamanyi ebyobufuzi nti mugumiikiriza nnyo okutuusa ku mbeera eno eriwo we tuva mu kigwaruji kya leero totta kibe nga tonnakikenenyandusu emyaka gigenda kuweera ena bweddu nga nzija ne njogera ebigambo wano amu ne mbitwala nga bya kisaazisaazi n'ebimala ne bivaayo nze ne nsirika kwe bayita okutta ekibe ng'omaze okikenenyandusu omukulembeze wa Fulbert Kyagulanyi Ssentamu aine enkola yabulumi nnyo eruma nti gojja n'oyogera ekigambo ne bwogera ebigambo ye n'atunula butunuzi bwate n'aleka omuntu n'amuwa omuguwa n'agumuwa neyeetuga nga tamukotteeko akwa options nyingi asobola okuwa omuguwa wetoge asobola okuwa obutwa obunywe asobola okuwa ejjambiya weteme buli kimu asobola okikuwa
kati gwaye eno eyandi yagadde ekintu kitambulye ku speed no gamba yi president kino tachiraba chirita chiraba nebo chimwa abachiraba renso ngati je asoka nawo abantu ebitibwa kati gwakuwe ekitibwa gwe kitibwa no cheyambula atatagina kugata ekitibwa cheyambula akulega kwegwe kenyini neweraga public ntia 600 kubera na kitibwa katika neyambule yena asigalanga atude nagaba togenda mwekwasa nti yakoze kino yakoze ko ki akuwo budde ne weyambula weka ogwe tuita president yetatta kibenga takine kenyi kitana chikini nyandusu akuba nti erintu bino biri niyo mutu biri mu kamunguru za bantu basingo bwo bagala nti bitu chigwerewo chi chigwewo chisalibwewo chigende abantu basinga system je bagala ne yaga nti aha totta kibenga tuna chikene nyandusu kati akuwo mugwane weto ga ransom kati abachi manyi te sawo genda tuka weyambule ense kutegere otoko kwego baweka ngataku kuteko ke kagero kali bulijo kemba gerera kankabadde mu ono kasessa bona nsonywa fenna tuli bantu bakulu tuli miaka 18 okutta waggulu abachala na abami mukimanyi bulungi nnyo na efa basajja tuli ne mize yo kubaliga mu kubaliga ku ntokulya mu bintu bingi nnyo na ye banyina fo baganda bafuba na bachala baba manya boba detective nacho le bachala ba detective women can detect anyhow anywhere kati omuchali wa waka oba girlfriend wo asobola okudetectinga nti oyenda n'amanya n'ogoyenda naye bwabanga yatuuzibwa ng'amanya ekyamuleeta n'asirika kati gwe bw'oyenda ennyo otuuka ekiseera n'oyoga oba tabifute bimukwata ko tabifaako n'asirika naye okulaga nti akimanyi asobola okusanga lubona ng'oli mu bwenzi n'akutunulako bw'ati n'atambula nadde wuwe n'atula bulungi nnyo gwe n'ogenda n'okukola ng'ovudde mu bwenzi n'okuma bulungi nnyo bw'okobawo na kukulisayo na kujjako nensawo na kujjamu nenga tunakujjamu ne soksi na kuoneka cha ya kole guro na kunakulira bulichimucho na kutera no tuzo tubugumana onaba bumara ne mutulana kuteba ne munyumiyamu na kuone echeguro no lya bulungi nyo ne mutuka ne mbulili echiro mu kigo kya bakulu ne mwevulungula ngati wali tabu bulungi nyo kati ne kumacha na kutegekira ka breakfast na pakingira ne mbere ne ogenda kati gobo otuka ku mulimu notali ko gaba chalibu banaye mumanyiki waru nina ekizibu baga kizibu kye mukimanyiki omukazi yakutembwenzi naye te yanvumye te yayombe te yakoze eki ebintu byakola bulijjo byakoze ati yabikoze mu ngeri yenja ulerero naye omukazi te yayombe talina kye yakoze ngenda kola ntya bakyali bagatu omukazi yakoze bwatu mbi kuba chalibu kuva mu gama ati woy omukazi agenda kutta no gambe ki omukazi agenda kutta waga yakutere li handling atana chakoze gabuli kimchi atambudde bulungi boy duko ogenda kufa kati gwe kenyine gwe weropye mbachaliwa ndi bakwati dembwenzi nenga lumba ati tobagende bakwati dembwenzi kati otande kufuna mweri ofuna psychological torture to bakwati dembwenzi nyo musanda omukazi tana chagenda kuchana chakoze kati gwe kiddako oloku bantu okimanyi toyinayo makamalala obadde okola obwenzi gwe kenyine ogenda gendo ogamba mukazi omunange ne omunange hajati wangu ati dembwenzi na yeye ngate wenye ya toyomba tonvuma tokola chichi gwe kenyini ogenda kwegamba ogenda kuyogera omukazi oti mune wangu ati dembwenzi na yenzi ne chichi omukazi agenda kuga ati aa ze munnange byo wenzi byo nabimanyira tebichanje sina buzibu obo ogenda kwenda zilonga zinti okomyo ngoli mulamu checho chokirisigade sala kumanya obo yenda munnange ogenda okulanga omukazi takufukidde zike ngenje tetaneso kukaluubirira kati njubwe kalubira gwe kenyini uwego bawuka obo kutona omukazi no mwegayira bomaro mwegayira no okola ki no liwa gwe kenyini nova kuwenzi ngatakugambi kati omusajja omusiru embere ewajiita mu natajifunda mu magezi iyo omusajja gwosanga nga akubye omukazi amukasukidde emuntu ewero amugobye mbusimanya omukazi kinene omusango abadde gukati embere eri wiki ekibulo gye kyalero kifundikidde mukama bakumire tutandike video tulese. Alright. Kati bulijjo tubagamba nti obukadde magezi nga nembuto wali ogalina bukadde magezi nga nembuto wali okola ki wali ogalina ebiseera ebisinga ekitukaddiya oba ekikaddiya abantu baabala ebintu bingi nnyo era bwakutuusa okugamba ekintu abakutegeeza tunajjukira bulungi nnyo kansula tomukulembeze wankwoli muganda ffe Fredrick Frank Ssente Zaawummula Mirembe naye maama ono mukuziika Frank Ssente bakwale kwa byalumbe
Maama ono yakwata akasengejja n'agamba president, munnange mutabani wange, kitalo nnyo ekya Muganda osseeteza naye, okusinziira embeera nga bwe ngiraba, kwata akasengejja osengejja abantu bano, oyinza okuba tobategeera. Maama ono yakwata akasengejja n'akawa president, mukala bulungi nnyo. Naye ebyembi bisekerwa, eyali okuliraana akasengejja ako mumumanyi, eyali kumpi n'akasengejja ako nga bakawa president. Yenyini. Mathasi Mpuuga Nsamba gwe bali batunuzza mu akasengejja naye teyategeera lwaki maama wa Senteza yakola enkola eyo. Kati omukulu Mathasi Mpuuga Nsamba leka gurupu ke bakoze bikolobero bingi byenzize njogera abantu baga lumbu yaleka mula lunenze mbaleka kyasu kiyitawo. Omusajja baamugamba mu meeting mwana gye mwamanya n'alaga nti ye w'amaanyi nyira ategeera nnyo. Kati ennaku zibadde ziggwako leero. Ebyembi bisekerwa. Omukulu ono ensonyi azifudde obusungu. Baamugamba aleete okwewozaako kwokwe mu butongole akuweeyo. Naye ekyensonyi olwaliro ku ssaawa 10 ye kennyini agaanye okujja. Nasindika omuyambi bwe mu woofiisi gwe bayita Kagumba n'empapula eziraga okwewozaako okwo engeri abakali akamanyiiro Mpuuga kuno kw'oli n'abala kwe bali mushiyali ng'evideo tennatandika nkyabawa luwombo lwakigula lujwa mbawulire. Omukulu ono ku ssaawa 10 lw'asindise okwewozaako okwe nga si yaakututte wabula akuwadde muyambi gwe bayita Kagumba ku ssaawa 10 n'akutula ku kitebe kya Nuupu mbu kwekwewozaako nga yeekalabiseeko ng'omuntu. Kamubalage wano bulungi nnyo omuyambi ogwasindise okuleeta okwewozaako okwe ku ssaawa 10 akuleesa omulaba bonna baffere omulaba engeri gyatuna naye mufere kennyini. Kamubatide muwali mukatambi akala mulyoke mulaba baffere baffe. Yoyo mukuru abadde alese okwoza kwa mukamawe Mathasi Mpuuga Nsamba kamubaddire muwana mutegere bulungi kuwano wanali clear. Yoyo abafirisuti baferera mu suti ezo abafirisuti baferera mu suti mule watu na naye nkwengerere aha awo tuvuddewo tukyatambula information nkyawaako luwombo lw'amawulire. Kati olwaleero okuva olwaleero luno nga njogera mwetegereze nnyo TV radio station n'emitimbagano egiriko abantu abalumbalumba Kyagulanyi Ssentamu bonna baliwero facilitated n'ensimbi ku kyemulabye Masaka. Eno program ebadde eruddewo mu byokubeerawo baali baagitegeka dda era bazze bagiteekateeka. Omukulu ono gwe bayita Smalling Apitex Musinguzi ne kagulupu ke bonna ekintu kino baadde bakimanyi bulungi nnyo era ng'omukulu ono asibye akola awalapa pulezidenti naye ng'olunaku lwa jjo lwe lunaku olwokubiri ekiro drone zange zaamusanzeeko mu kibuga Masaka ku Express Restaurant mu Nyendo. Yabadde ne timu ya Mpuuga niyo Muhoozi Project nga bakwasaganya butya bagenda okulaba nga bayingira ofiisi za Nuupu ezo zibadde Masaka era y'ensonga lwaki abadde akola post sezo ezirumba Kyagulanyi kubanga buli kimu yadde akimanyi ono gwe bayita Smalling Apitex Musinguzi ne gurupu yaabwe yonna era ono ye eggulo njagala yewakane nti drone za tezamusanze
ku Express Restaurant mu Nyendo yabade ne timu ya Mhozi Project ne ba Franka Gashumba ne timu ya Bampuga bonna bonna nga bali mukuteeka teka bwe bagenda okukola ekintu kino kyovula nti akola propositi ezirumba luba kyavulanyi senta mu kubanga akimanyi kati ekirala kino njala mukiwulirize teri muntu yenna agenda kujja ku social media ku TV ku radio nakugamba nti yali personal assistance wa president ka grupu bu grupu kwa gobe bamuwanudde nga tebanda gabanne kadi za nope kwesimba nga tuchale mpinga twakatandika nope mugenda bulaba obugamba nti nze nava mu nope kubanga nali sibitegeera kuno mumuli ka grupu ka Roy Sembogo Semboga yali yokugirutu president ya Makerere University nga yomu kubantu abatandika okutunda ekibiina kya nope nga jenita amutu amuwaddo mirimu ya Makerere University yotuba tubana ebbanga lyonna katuona kamuka kano wakaita Dennis kari ku TV katambula gandinze echangu ya msamu nopu nga sima hibi bichi mbu yali personal president personal as secretary wa president personal aid wa president tabe ilanga ku bizinozo na kwezengi za NRA ono gomusa nono kasoke mbalisi mula gulungi nyo oyo mbuga mba antumu guanga lino oyo keka grupu kawalo yisi mbogo abo kena wana wa mtu kwa sobra kuiga nyavotyo naja kupati pate ni quarters wali kunupu na atula wali kupate ni wali kipande ni shafo mpuga nga bobi ya liyao oye na atamagamba na huo ye ita personal assistant wa president kunupu suwa kwa leo mkulu chatakiriza wali kunupu uza kwa leo mkulu chatakiriza nenga atude wali nani usiangamba we have been having protests against him nga maduwata ni pande nga mpuga atudao kwa nga bobi ya ibate nga mabega anti nze mkugambi hivyo ingatari kiliza anti mkugambi mkugambi mwe indicators katusemo nga madiliza nti kati omukulu oyo abaletele chifana nyichiri kare ntilenga cha miyake vili nga rene president kare ntilenga kare miyake vili kare ya shirete nga rene president elia soka president yenia gabanyo selefe nga tanda manya kati ono omukulu ngu baita Dennis aletele chifana nyichiri kare ntile cha mwezi kumye mieze sato mieze ne mabega ono neka grupu kawa kabala isombogo bani banji nyo bagenda kuja kati au tuvudde wo njagala tutandike video ya tulese mbulamba lamba tusimbule buli omu ategere ki ekya tulese kati nakano kasoke mbalage bifananye bino muli okamutegere ekisokera dada buli jomba gamba tetulwana nopu terwana na nopu wabula tulwanyisa DP Broko ne system ya M7 mu screenshot zetu abatadde ku social media mwina kye mutetegeza kinjaga rubaraga mwina kye mutetegeza kinjaga rubaraga mweno masaka noop stroke fdc ndoza mola ba logo muzira bazino eno dp ye dp block na fdc kati abantu bade baatu echi kamu ngabo waloza nte tumanyi ndoza mola ba logo kinjaga rubaraga muzino screenshot zo namula akantu kano takaba sukuzumi ingine bulungi mukala eno dp eno nopo eno fdc kati bano balina whatsapp group zaabwe ezikola emivuyo mbi okulonda emasaka na buli wamu wonna nenga bagamba nti baakiba nopo ezo namu kitegedde bulungi nnyo then kati katugende mu akayivu ya information mugenda kutya malino kunywa ku mazi kale mbaniriza nyo ku program ya leo nakuza mwezi 13 mwezi gwa kusatu mwaka 2022 mo ena video etandise omu mtumo mutono na akaba manga ino busungu sembira yo emyaka jiba de jikome jingiro kwerena nga nzija bagamba abantu bano bantu banji bampalalira nebanvuma ne bagamba ekijja kijja kujja obudde bugenda tukawo ne president riyava ne mkwatira ku kisaawe nakola information nengi fulumya abadde bajja ne banvuma ne ngambo ke naye temwamanya lwaki kyali bwe kitu nakyo njya kitukayo kaso kemba bulide kino akabinja era akaba malaya banabyabufuzi kebayita Hole Alliance which ndoza nga 2-3 akalonchingibwa njaro bategeza nti kayise kano kabaddemu olubega mukaku kabaddemu kabureta kabaddemu kenero chamuzi basalirwa mabike
kasasiro ina twala tugende bafuminga ka alliance kawe njero kutegeza banange akantu kano kayise olw'ensonga nti ensimbi z'abaawudde nabo bano bonna babasindika nga bagenda kunoonya candidate agenda okuvuganya Kyagulanyi era nga Museveni agenda bafacilitatinga n'aniita amongi n'essanyu lijo bategeeza nti nga bwe bali nti zino zonna nkwezi nga babbi akabinja kano kayise oluvannyuma lw'omugezi gwe bayita Kabuleta okuwulawo n'ensimbi ezava ewaniita amongi obukadde lukaaga obw'okuddukanya n'okopaletinga akabiina kano zonna omukulu ono Kabuleta ne banere bazirya lubaga mukaako nga bulijjo alina ekisiraani kimuunya ne ku nviiri era ku ssente zino teyaliddeko oluvannyuma lw'okuba nti baamuyisaze ekimmooni n'asigala mu kantu ke ng'ali bw'omu obukadde lukaaga mmye ne zigenda kati kano ka Holy Smiths Holy Spirit yasimanya Alliance kayise mbutongole oluvannyuma lw'ensimbi zonna ezaateekeddwamu omugezi Kabuleta ne banne ne bazibba nga bano bamukaaku tebategedde era mukaaku yali akoze alliance eyiye mu diaspora ng'afunye abantu bonna bonna balagala kozesa bonna kye bakola mukaaku ekukola kikola bazzukulu baayo nako kayise ono Kyagulanyi bannange oba ologera ludda wajjajja pulezidenti mpaka oddagala eryo nange mala okuloga mu 7-1 kubanga nakano kayise nga tekannatuuka bukadde lukaaga mbye kano kayise nako ne kayitaawo kati mukulu mpuga Mathias Nsamba n'akabijja kamwe kansubenti mutuuse bulungi nnyo kampensi information eno mwe mulimu kye muli nsasula bendi bawendi oba siriiwo kati buli mwaka ate kitabo ne kalamu bye ngenda okusoma ne bye ngenda okwogera byonna mugenda bira bako okujjako nga bikyuse byonna bye mulaba bigenda mu maaso ku social media ku TV ku radio byonna bitereze bulungi bipange bulungi just obudde badde bulinze nga nange mbakotta obulimaawa sibata kati kamba sibe obulimaawa bulungi nnyo buli mwategeere ngenda ku mwezi 15 omwezi ogw'okubiri 2024 akabinja kama thasi mpuga Nsamba kano nga kalimu ye kennyini kalimu amongi Anita kalimu Tayebwa Muwanga Kivumbi Abedi Bwanika ne Simbwa n'abalala bano basinkana mu mayumba agamu agebbi bitundu by'e Buziga nga bagamba lumbu yatutambulirako nnyo ayinza tulaba ne mu nyumba ya Muhoozi Kkooti baagendayo ne Museveni ya Kalimu ne batuula okumanya biki ebiganye lwaki biganye kyekiganye mu meeting eno baagituulamu buli omu masimu yakaleka ku mulyango naye mu meeting eno yoseeri yabuuza Anita Amongi nti Mama Lususu Enterprises nakuwa ssente ezokuwa abantu bano bakole emirimu gye twaba tumukola kiki ekyatuuka ku ssente Museveni yabuuza Anita Amongi mu lukiiko lwaliyo nakuza omwezi 15 omwezi ogw'okubiri mwaka 2024 Anita Amongi yagamba Joseph Tibahabulwa nti sente nazibawa bano era kirungi nti mpuga waali ye kennyini yabaali kubuulira ali kuvire ku ntono sente yazifuna era zikoze eki uliriza mpuga uyagamba mpuga yagamba mukama wange sente nazifuna era sente nenzikozesa ebintu wano wammanga naziwa ababaka abamu nembagulirako n'emmotoka muulya bulungi naziwa ababaka era abamu nembagulirako n'emmotoka bano be controllinga n'abamu bensikiriza okuyingira okukola omulimu gw'okwawulamu ekibiina kya Nuupu mu butongole mumpulira bulungi nnyo Yoseli n'amugamba okwo kulimba kwa maanyi nnyo ate gwe ng'omuntu omukulu wandibadde tonnimba watwala ssente zaffe kati emyaka giyingira emyaka wakati w'esatu kitundu kw'esatu kitundu nga twakuwadda ssente zaffe ne zetu zetukuwa okukyusa ekintu kino na ye ogaanyi kikola wulira bulungi nnyo ne bamuteeka ku nninga omukulu Abedi Bwanika tetukyamuyita Bwanika Abedi Bwanika nika azininike nika mugimanyi Abedi Bwanika n'ayimirira okutaasa mukamaawe mpuga Mathias Nsamba Kidende n'amugamba nti sebo mukulu bosi kankubuulire tukoze omulimu ogw'amaanyi nnyo nga bwe twakusuubiza tugenda kukola omulimu ogw'amaanyi okuteeka Robert Kyagulanyi ssente mu wansi n'okuteeka ekibiina kya Nuupu wansi nga tukozesa ensimbi ze yatuwa tukikole bulungi nnyo era omulimu tubadde tugukoze Museveni n'amulinnyamu n'amugamba ssebo
mulekera okunnimba emyezi n'emyaka gitambudde nga nabawa ssente zange ne siraba kyonna kikyuse mu Buganda kubanga bwe tuyita abantu bawumira ziizi kikye mukola. Museveni abagamba twakkiriziganya ffenna nti muyina okundeetera wano ba MOP abava mu kibiina kya National Unity Platform. Era ng'abantu bano nali njagala boogereka ate ng'omusezi agule Siani nti ngenda kulirako bantu bange. Nga njagala bantu bano bayimire mu public bagambe nti ffe twasaze eddiiro ne tuyingira NRM oba si NRM nga twayingidde mu Hose Project. Yeddiiro yali wakati awo. Mumpulira bulungi nnyo. Mukuru Abedi Bwanika nabagambye linnya lyo tutya mutumba Bwanika kubanga abaganda amanya tugawe ekitiibwa naye ono Abedi Bwanika zinindika abamanyi ndika obwalo bw'omuntu obubikka abalalu bw'obikka omulalu. Omukulu ono Abedi Bwanika n'ayimira n'addamu n'agamba n'ayogera n'agamba nti ssebo mukama waffe linda mwakaseera mpawe kaaga katono nnyo. Tugenda kuleta ba MP abatasukka wansi wa 20 gye mujja ku katolonyo tuwe mu budde kubanga tukyalina ebizibuzibu bitonotono nga bw'obimanya abantu batya okuvaayo okweranga lwaki nti public ejja kubaga jambula bakyalina amu akatengo. Museveni n'amugamba nti akatengo akatengo kagambe nnyoko njagala omulimu gwe nga guwone kubanga sereze mwazirya. Boogera bino boogera biri ne zisutula dere drinking general. Nabagamba nze Muhoozi mbadde mbasinkalira ngamba w'ensimbi zange. Naye temukoze mulimu kutulaga biki bye twasasulira ensimbi. Twabawa ssente nga twagala ba MP abasukka 20 basale bayingi bave mu nopu badde mu NRM. Nga kino ekyatuweese ekyabaweese ensimbi zino mukole ekintu kino kye twali twagala kuteeka wansi Robert Kyagulanyi ssente mu. Ngekifana kyetwagala okusiiga nti ba MP abasukka 20 bwe basala okuva mu kibiina kya National Platform kiba kiwa ekifaananyi ekikyamu public bajja kwebuuza lwaki Kyagulanyi bave ba Parliament 20 bamuvudde ku kitegeeza ekizibu kiri ku Kyagulanyi so si bano abaasaze okugenda wa mu NRM. Kati eno yali move Museveni ayagadde okunafuya Robert Kyagulanyi ssentamu ng'abantu bano balina okuvaayo kati ndoozi ekyokulaba ku mukira bakaga wavaayo n'ajevuna olwe bayette bandeke n'abalala baze bagamba nga bakyukakyuka mu bigabi ekisiru kati ababadde nga bazannya omuzannyo gw'okunafuya ne kagabo okunafuya pulezidenti kati bano bo ekyabajjayo amangu bano bakagabo batte bandeke baani bano bo naturally bajja mu nupu nga bo si baakukyuka baali baakyuka dda. Waliwo omuntu w'okukyusa obukyusa ne bano bo baali baakyuka dda kyovala kyabanguyira bo okukulaosinga dhani bano abalala abalala bakukwana bukwanyi. Mutegedde ekigendedwa nti bano 20 bwe bandivuddeyo mu lwatu ne bagamba ti ffe tusaze okuva mu kibiina kya Nuupu kubanga ensonga ABCD Kyagulanyi tagambwako Kyagulanyi ABCD bebibooziboozi bye mbadde muwulira busimayi Kyagulanyi yasaba baka miliyoni 10 simayi miliyoni buli mwezi biki njala babuuza NRM ba MP ba ena ntibasasula sere kibiina kyabwe buli mwezi bazisasula kati yo Nuupu okugamba nti musasule sere ziddukanye ekibiina musango bye mutambula ku TV nga mbyongera kubanga bino byonna biri sponsored by the state kati kana akakodyo ke kali amba MP bave wasale bagende mu NRM mu Hose Project bo public efune image nti Kyagulanyi ekizibu kya Uganda so si ba MP abamuduseeko papa sire kyekyali kigendero tuyagenda maaso mukubanga Kyagulanyi muntu mukyamu. Naye wetwogerere sawa zino bale mujangu okwekule olw'ensonga nti bakitegeddeko nti public nzibu nnyo. DDG yagenze maaso n'abagamba ba yagenda maaso n'abagamba nabawa ssente zange okuleeta ba MP bana 20 era ne tukkiriziganya bulungi nnyo naye ba MP bali ludda wa nga balo bonna matama ntengo tekuli muntu yonna akola ki ayogera. Mu buswavu obw'ekitalo omukulu Muwanga Kivumbi n'ayimuka ng'agamba ekituufu kiri nti yes boss ssente twazifuna naye omulimu tugukola. Twakkiriziganya nti tugenda kuleeta abasajja bano era ssente twazibawa era buli kimu twakikola. Naye abamu ba Paalamenti bano abamu bakyatuzannya jangu nkwekule naye tubasaba mutuwemu akadde katono nnyo
tugenda bali tiba MP wa mwe bakulosinge ntera twagezaako n'okufuna olutula olwechama ejinja je twatuna ba MP 15 ne tukiriziganya ne tubawe ensimbi ne tubawerako ne motoka okukola ekintu ekyo na ye abantu bano bakyebuzaabuza nga afukaana aba kubanga ekyatwalayo kwe kubalaga obulungi obuli mu kujoininga Museveni n'ebibi kyagulanyi byatukoze obyo tutakkiriziganya naye kubanga mwana mutobi obufuzi atuwatye ebiragiro sijui dibi kibi kikasasiro yenna nga manya basajja bakulu abo abalina empiiga naye na katuna okutuuka olwaleero abantu bano bakyeremye beebuzaabuza kubanga bakimanyi nti batuuka mu public egenda kubanga ebalaga kye bayita amaanyi g'abantu. Dead Drinking General Mohoz n'abagamba kati jigenda kula miaka 3 fenga tulinda ba MP ba mwe na ye tewali wadde n'omwe yavuli n'agamba nti wo wai twaba omulimu guno ne tuba wa sente na ye tuba wadde banga mukyaganya okukola kye twagala munakikola bate munkikole mba wadde options bizi eyiza okutuukiriza omulimu ogwo oba okukomya awo sente sente mekazi balimu bali mu buwumbi obuwera 30+ bana zibatalina tugenze maso nabagamba mulemereddwa okuleta abantu bano nga bwe twakkiriziganya era tewali n'omu yazze kutwegattako omuntu bwabanga akuwadde ensimbi ze kkiriza okola omulimu gwe era oba togukoze koma omutegeeze nti omulimu gunnemye yakusalira uki kyagembe okukola kubanga ssente aba yazikuwadde orenso nga omuntu wakuwa ensimbi zino aba asuubira nti ensimbi zino zigenda kukola omulimu gwe era olina okumuddira omugambe nti kino kiganye oba kino kikoze kitya okitegeera era ebintu bino byonna bagenzi obizannya simanyi ssente baba wokaddaana simanyi muzizi ebiki byonna byonna omulimu gwonna nga mpuga aguma ebazannya muzannyo gwabwe bulungi nnyo bwetyo meeting eyasooka n'ekomekkerezebwa tugenda ku meeting eyokubiri meeting bw'ekomekkerezebwa eno mu kufundikira wano buli omu eyali mu meeting eyo yali mu panic wa Museveni yabagamba mbawadde ennaku 15 okuleeta ba MP abo abayina okusala okudda mu NRM bwe munaakiremu kikola mugenda kummendegera bw'ati Museveni byabagamba kati wulira okulya n'okukomba essowaani mu kufundikira meeting eno Yoseri yabagamba nti mbawadde ennaku 15 kati Yoseri nga bwe nabagamba nti muyaye bale bafuluma yasigazaawo maama lususu ne mutabani we n'amugamba Anita Among'i nkuwadde ebiragiro kola buli kyonna ekisoboka mu paliyamenti eyo okutega mpuuga akanyeebwa bw'omutega akanyeebwa ne kakwata public egenda mmuteeka ku kikaliriro public bw'omuteeka ku kikaliriro naffe eno tumubanja abantu baffe automatically ajja kumaliriza nga alina kukola kye tumugamba era nga n'abantu bennyini abamwewulizabulizaako balina kusala kuddawa kuddamu NRM Anita Among'i kye yakola bulungi nnyo n'asetinga ebintu bye ebyaviirako mpuga ogwo mu katego kano n'ensimbi ze baali babba mu paliyamenti yamutega ssente ezo ne zimuleetera ebizibu muwulire bulungi nnyo mu bbanga eritali lya wala nnyo mulindirire okuvuwayo nga njogera ebintu bino Mathiasi Mpuuga Nsamba n'akabinja ke bagenda kusala bayingire ekibiina kya National Robbers Movement lw'ensonga pressure ebayitiriddeko mumpulira bulungi nnyo pressure ebayitiriddeko kati nga lumu omwezi ogwokusatu ku ssaawa 3 ezakawungeezi meeting yatula yakomekkerezebwa ssaawa 8 ez'ekiro eno yatula mu maka ga Mohozi e Buziga era akabinja konna kaalimu lwakuba nti ku olwo seggona yakeegattako oluvannyuma
mu meeting eyo Muhoozi yabagamba aufa mutusewa ku nsonga ze twali mu meeting yasooka kubanga tetulina budde mumpulirize bulungi. Muhoozi kanyarugaba n'abagamba nze ebyokwogera nammwe si kyabyagala njagala bikolwa either mumpe ensimbi zange oba mulete ba MP wano. Muwanga Kivumbi n'ayimuka okiswalo ekyamaanyi n'agamba mukama wange mbadde nkusaba otuweeyo akadde katono nnyo tugenda kukwawulira mu Nuupu naawe weewuunye olw'ensonga nti tusigazzaayo obudde butono nnyo ekyokulabirako bakansala basinga obungi bonna twabakyusakyusa kati wano musooke mujjukire bulungi nnyo. Bakansala ba Nuupu babadde bakyukakyuka ne batwale wa Museveni bano babadde babuloka deep bloko babadde babuloka abatwala bakansala bano okumitinga Museveni Muhoozi eno yali part of their job okutwala bakansala bonna so si bakansala nti beerobingira mission yenu mission yali yaba n'abasajja basookera ku bakansala naye nga bo tosobola balamu kintu kino badda babegala beekweka ne batandika okulobinga nga balobinga bakansalazi bonna okubatwalayo. Eno bizamu kitegedde butemuddamu kubuuza bakansala bafuna atya access ku state bagenda batya bano badde babega bwe bati ne batandika okulobinga abaana bano bagende ndoza mukitegedde bulungi nnyo. Mwanga Kivumbi namugamba tuwe mwakadde katono nnyo tugenda kwawulira mu Nuupu ne mukeerere amwenye era Nuupu ejja kuba tekyaliwo kubanga nina obujulizi obundaga nti tugenda kuleetera ba MP 20 eyayita omukenkufu mu mateeka Segona n'ayimuka n'agamba mukama wange wabayita ba boss we need some small time we are going to do exactly what we promised you because we still have some small obstacles as we promised you previously we've done a lot in bringing all kasaras of Entebbe, Mukono, Wakiso and Kampala whom you met and some that accepted cross but please bear with us give us more time we shall bring all MPs who received their money and who are willing to cross to National Resistance Movement because we've already gave them money. Muhoozi n'abagamba temulina time njagala bintu byange nga bwe nayiwasaba kubanga nabisasulira. Mpuuga ng'ali wali akanudde amaaso atunulanga namwandu gwe bagyeko ebyapa nga bbawe yakamuziika ennaku ntono nnyo entuuyo ng'azisaza bibatu. Muhoozi n'agamba Mpuuga nti bakulu mbawadde omukisa ogwokubiri naye mbawadde ennaku 15 okuva olwaleero either nga mulesi ba MP ba crossings ekiddako munakimbuulira tugenda maaso. Muhoozi n'amugamba Mpuuga lindako twakuwa omulimu ogw'okukontrolinga n'ogw'okutubegera wa mukyagulanyi w'abalazi na kikyakola gwakulema ne mission gye twakuwa kyagulanyi ng'akomawo okuva ebulaaya tetwamukwata walina ekintu ekyokukola tewakikola mujjukira bulungi nnyo nayo mba n'abadde banfuma ba comrades. Mpuuga mission yali nti kyagulanyi bw'atuuka ku kisaawe wali n'ayingira n'achekinga ini mu ggwanga lya Uganda. Mpuuga yalina mission babakwate ne kyagulanyi mukavuvuŋŋanaawo apoisoninga lubati kyagulanyi sentamu mukavuvuŋŋanaawo naye lucky enough nga bagenda kandi ali ku kyagulanyi kyagulanyi tannalinnya kigere kye wansi nga bamutadde dda mu motoka bano ne bavuga okwetoloola ne bagenda musanga ewe yabasanga video muzimanyi bulungi nnyo omusajja nga kontrolinga luba kyagulanyi sentamu tamukkiriza kwogera n'abasajja naye nga mission yali tukola olunaku lwenyini lwenyini lwe yalina mission bamukwate naye ampoisoninga mukavuvunga mwena mujjukira saga eyaliwo nga bakwata luba kyagulanyi sentamu bamukwata ne pasta muwavu zina bano bateka mu kamoto kaabo kana lufenya yo watu ina lufenya mu sinali yeyo Mpuuga we yagenda okumaliza Robert Kyagulanyi Ssentamu okumuwa obutwa mission ya mulema ne abantu bavene banvuma simanyi wacho olumba Mpuuga
mugende mutunule bifana bya mpoge bikadde byo natayambala ko galubindi za zaagundi za bocha holding buli mtu romulanga badde history tayambala holding galubindi zizi bine bya black kitegeza aba ina chakweka wano abasajja bali bachuka de munye nga bachuka da mutambuze video ze chapo information rya komoro bali bamaliza nengira mpoga mission ile yakola chi ile yakirimu namu kitegedde bulungi nyo ekyo kyokuba nti ku kisaawe kwenyini ku bali bagenda mumaliriza. Abedi Wanika na agamba Muhoozi, boss, nange nkusaba nga ssedoboozi ku lyabano tugenda kuleeta ba MP naye nkusuubiza ne ba foot soldiers abawera 10 tubalina mu ngalo zaffe nga basiba ku kitebe kya Nuupu era nga bantu aba wadda miliyoni 10 buli omu muhadi cash. Kati njera tegeza mwenda bakulida HBN cha National Platform na wali kuchiteba awo. Buli muntu ye nagumula bangakosa platformu ye. Ngaoza mpuga ya mkule mbezo wange mpaka rasti. Ngakola posti. Ezita kuatagana. Awo bomba gobele utemote gana. Ngamuku bantu abafuna milioni 10 muhadi cash. Bali 10 of foot soldiers. Ne mumanyi kwe mumanyi. Already abakula posti. Ezili kontra le kubi HBN cha National Platform ne president biba yugede. Bano bafuna sente milioni 10. Muhadi kashi era nga bazi batuusaako mpoga n'akabinja ke bazirina ndowooza nja kwogerako omu for reference omukulu namuyita Sky Soldier yes sente yazifuna ne banne era ne mu meeting eno yego bamensioninga erinnya okuwa reference ng'abali omwenda bajja okuvaayo empola ono yes sente yazifuna era ngo bataddemu reference mu meeting yalimu eyo era second meeting milioni 10 yazifuna Sky Soldier n'abala mujja balaba tugenda maaso. Muhoozi Kanyerupama na agamba nti twetaaga ebikolwa si bigambo tetulina budde okusinziira ku sedeze nabawa tetulina budde netaaga ba MP nga bazze wano Seguna na mugamba nti buli kimu tugenda kikola era buli kimu tugenda kikola nga bwe twakisuubira okuteeka Nuupu wansi kubanga tujjudu mu control na buli kimu kyonna era tugenda kuorganizinga ojja kulaba ekigenda okubeera e Masaka nti abantu abagenda okujja n'abagenda okurosinga kuna kulogendo kubera yo ojja kubala bulungi nyo okuva mbitundu byenja ulo era kijja kula gechifana ntubadde kula omulimu guno munambe nene egendo okujja ojja kuba okiraba mukama wa ferindo omulimu tukukoze bulungi nyo ojja kuba ogutegeera. Muhoozi n'abagamba wano kati muulize bulungi. Muhoozi n'abagamba njagala munkolele kye tuyita profile eyo profiling ya offices za Nuupu zonna across the country weziri njagala okumanya balandiroodi banyinyi bizimbe ebyo njagala kumanya sente mmeka Nuupu zesasula mbere mu contact ne ba landlords zaabo njagala tugule offices za Nuupu zonna across the country bwanga badi basasula milioni 5 omwezi tugenda bwa milioni 10 tuzipangise omwezi mukaga ku mwaka naye tugenda kufura balandi ode maduba venga baga anti Nuupu ebati tasola offices zino fetuzi taking the over nga aba Muhoozi project era tukole buli kimu ekyetaagisa n'abantu bamu banaabeeramu abomutima omunafu tuwawe sente kubanga twetaaga kulaga ggwanga anti Nuupu twagiyingira era tujimaze tuyimaje bulungi nnyo okubanga tujitwala era ebyo nabiyogeddwa mu kubyogera bino byonna ekyabadde Masaka ndoza mwakire bulungi nnyo kino kye kiri falinga kweno information jemba wakati kino kyecho ofisi ya Nuupu ekijabwe Masaka buno mukisanga sikula banga ateze yagaje nyewe kula jimukuze mwimi era ngenda kuwa na kafula kanukasa kulikasa na kamwa kafula hera shaliwe roshari wa ayera kulikasa na kakamwe eni korone kasa loda wakulila na ye kasa na ye kakamwe eni yupi oye Por favor.
wana tisimanyi mulwana bano bakansala ba NUP bali munana mujono mujono Kasa kenkwata muka video yako njagala information ene etambulire kumulamwa buli omunga chenjo gera kitegera bulungi nyo eno eyembasaka yabadde reference kati mukuru barambaru gahale franka kasabuni gashumba manyina bagamba changu nyo kujjo omuntu muchaone omujja mwe kyalo si changu bosange nyumba nga amaka mubadde mu omukazi Nengo omukazi bawo yamuleka maka eranga wakati wali musajja buli muntu wa dembo okujjo ko nyo omukazi oyo okitegedde fe banga lina tuba tubagamba masaka mufu na bajirimba fu sokati kino teche wunyisa kubanga ready kibadde mu pipeline nga tumwe kigenda kujja just wade tulinda wode kati ekidala mu politics Kituita okuchuse chivino kunda mochivine chitala. Guwela mukolo wa amanyi nyo. Ojayo card membership yo ee chivina. Noji handing over erioyo. Noja monengo ye eze chivina acho. Noji handing over erioyo gogenzemu. Na kuengo ye zene zambara. Echituita crossing over. Na yono drama. Naba antoba tamanyi kidua gomuli mukola. Chitegeza ante mulaking experience and exposure. Next time mamu gendo kule chintu chino. Formate, nemi tenda mwa ito kuchuu sabandu. No kule vinyo vili kumutindo gwensiyo na. Next time, mutege kumukolo nga mwenene, tu. Awa neba data membership card za nupu. Neba chuka, nemba wandisa mu NRM, nemba watishatiza NRM, oweza mwohozi projecti. Ate, oyakuda mwokula statement, takula statement iga agama, antifetu sige tugena kula gane mwohozi projecti. Ate, simetu gitu, tugena sige langava nupu, ate mwambade t-shirt za chagulanyi, ate mwogena kula gane mwohozi projecti. That's what we call cow mentality. Mwino kuchusa mwongo. Mwino kuchusa, ebintu siba tewa vikula, ono katemba kwa mwokula. Kumanga mchumete mwina support. Information ni jendina. Mwatandi se, banavu nama bade, bulimu afunye mituwaru makumi ya gaga, avichi. Era mwatandise doksa sulaboli ero si wano okubanti bagenda kubantu mwengenda boi mituwa letane etano anasoro ukuje masaka okuaniliza muhoze mituwa letane etano sete mwazisa sudeda eri alobyo na bali wili njyo kujyo kukyo kuaniliza muhoze nenga seleza muwa musoro kat next time buwe ya gana chitu ya gana kwa chitu kwa political crossover okoro mukoro no gulangi ya mbutongo lenga togu debu gui Abantu ne baleta kadi zaabwe ne baziwaayo ne mbawa kadi zaabwe z'ekibiina ne bajja mu yunifoomu ne bambala yunifoomu zaabwe so si kugwa bugwine muga nti kubanga bino mukolo no comedy tebitegeerekeka kati nabo baga nti mwakyuse no bw'oba ogenze mu NRM ate tojjaga nti NUP egenda kusigala ng'ekolagana mu ofiisi ya NUP it is impossible eno si kampu nti muli ba shareholders no ini politics mu politics temuba ba shareholders no mubeeramu awakanya na wagira era wakanya bwa wangula ya atwala era wangula atwala chonna kati gono sobola kungamba nti nupu simanyi kati mugera gisigalamu atenga muri bashia holders ne muhozi project muchi mu politics tebili ijo kyoto watu bagamba nti abantu abasinga bali mbyo ufuzi temutegera kubanga obwongo bwamba ataka tugende maso kamalize ku kubo bobode tuina butono ulira byayogero no mwana mugendo Aha.
Kati mukuru olimo sati ya NOP era kulika kifana cha president Bachavlanyi Center mwaguze 6 core values eza PLU na ye PLU kibina kya byabufuzi kirigestaringe oba project kikisokera dan kati choyagalo tugamba nti 6 core values zeze kufundesha oda mu PLU that is wrong ekira kinjalo kuga muganda wange ensite kwemazaha mu bino byokola mu kamera NRM eringa ba taxi ba mu Uganda wa taxi yagala nnyo omuntu aliye wala tafa kugwa ali munda kati gwo yingide bubadde muri bakubire simu nga mozi project amazo ku launching Masaka mbaluka kino chikugamba eno video je bakutolwa lero mozi project bwaje Masaka ndo bagenda ku launching bodda muno okuba ku simu ya bala mobe yani yo nale yitamo naji kwata okusinkana omuntu wa mozi project wa NRM mbaluka ushitegede mbaruka NRM ba muhozi bagala nyo omuntu wali ewala sos aimiriza taxi sosibwa agi kati goyigide taxi gwe kicho chuwede teriage ate in fact sina makuba antu basirunga mwate kankazani nyimu kaulile mbagulira kino Uganda tajenda kusigala chechi tuteko kumanya chintu chimu zinenja ukante kuziteke bali kusigala nga Uganda Uganda fende kusingo munene kwenda tuja kuva Uganda ja kusigala u tukole Uganda yense yentia mbategeze chintu chino ebifumo bingi ne omuntu avuma omuntu bude kuna akole chintu chine kisingo okumba twala Uganda mu maso yabala bilawa kati muganda wange mu business tuna machiko chibaita marketing and promotion bitu bibi byanja ulo mu marketing Coca-Cola ina fridge zayo zili branded with the Coca-Cola soft drink Pepsi ina brand yayo bajiita Pepsi soft drink tosola kuteka Pepsi mu fridge ya Coca-Cola ogo musango gwa nagomola era musobola kugenda mu kati tosola kungamba ati muhozi project eze mu office za Nopu nefuka shareholder obomu nefuka ba shareholder muhozi project noyo gele bigobyo ndabyo ndabyo na ngato chali mu uniform ochali mu t-shirt ya Nopu ya chagulanye when you decide to cross once togambo atendi eno ndi eno ndi eri no uhikubye goal abatu ne byofisi bagenda kugamba tocha ina kubanga your office mu butongole techali ya Nopu era jalo tegeza public the office eyo tevunanyizibwa ku Nopu era si ya Nopu kubanga ebadde ya bwanika ne mpuga bade bagiddukanyizibwako so si ya Nopu era nga bagala kukakasa nti si ya Nopu mugenda bagala bannamawulire bagala information mugende ku kitebe kya national platform balage babuze wo bade basasulira office eyo zino office z'abana basajja baziteeka ya Masaka pasire kubanga buli office ya Nopu esasulwa countrywide receipts wenzili eno taina receipt kubanga ya bantu so baddembo kutunda kintu chawe nokusigala nga biuza nkugambye Coca-Cola bafulu nga product yemu yoda soft drink ne brand bokwata Pepsi nomuteka mu nomuteka mu fridge ya Coca-Cola go musango bokwata Coca-Cola nomuteka mu bokwata Pepsi nomuteka mu fridge ya Coca-Cola go na go musango tibikwata kana tosula kungamba wengine muhozi project osiga demosati myufu mwogambira mbo atogeze ne 6 core values as a muhozi project otegera bulungi era kivatu baga ntabantu ambanyo kabasenga babogere ngate motegera kuba boga tuli politician ngatosola kwaula wakati wo kuchuka no kwegatta mwegatira muchi obongo butu osigenda kweyongera au tuvuddewo katugende ku information ama tuchali kumano kubanza jara baya tuvuwa chino chemba gambia nti office hizo na era muri indirire mugena tandi ko kulira nti office yegundi ya Nopu landio ya gambia bwati na bajili bagambia bati era mugena tandi ko chulira across the country chino bagenda chikola ngabalina influence ya mpuga ne state okuba nti bagenda kola ebintu bino eno yebadde nge tandi kwa okusinzira ku information gemba wa mpuga yagenze maso na gamba didigi munange totusindikira muntu mulala yenna kuva gyoli twetaaga omuntu omba muita balambaruga hale jabatu tuukirira muhozi nambuuza lwaki oyagala balamu kompuuga nti balamu tayasaamirira ensonga ze mwogera tasobola ziwulirako ku media obe wantu wonna ye muntu gwomutesa naye kino kisigala naye nga takyogedde mu public n'agamba ne
fetu twagala muntu ngo tukulaga amaita balam ngo tusindikiranga tutusindikira muntu ye nakubaga balam taya samirira na ye the likes of Frank Gashumba tetwagala kolagane Renson ngandi bwajja ku midi olumu avaako na anyoka ebiga murabiyogera ku TV ne tusanga bitambudde kubanga bumunyiza mu katolo avaayo na abiyogera kati nagamba ye tayagala kolagana nani kolagana nachi na Frank Gashumba tugenze maso mbo mwami yono wajja ku media amanyo kunyoka na ab exposing abobe nyine kati muandike bintu bino bibesembe ku proko information yenu okuvwa olwa lero nenkomekkerero y'omwezi guno ogwokusatu we wali okulya n'okombe suwani Muhoozi yawadde empuuga n'akabinja ke ennaku 15 ezisigadde ku mwezi ogwokusatu either producing ba MPs ne ba councillors nti bakuloosinze beegasse ku NRM ku Muhoozi project fero to do so omuomu nkiddamu Muhoozi abawadde ennaku 15 okuva lwerwe enjogerera mpaka ng'omwezi guno gu either 3 mulumu oba wiki esoka mu gwokuna nga ba MP baba baleetedde bakuloosinze fero to do so diddiggi bwana agenda ku Dawinton okunywa omwenge ayinza okulagira bakwata omu ku omu mujja kula ekinaafa mu yebiraka mukyudde bulungi nnyo kati guno omwezi mugenda kuli ekibayita okulya n'okukomba essowaani ba MP bagenda kuva batandika okwasaamirira which is okay which is okay Muhoozi abagamba I'm giving you 15 days from now to produce all the MPs whom you paid the money. And you too, you have to be submissive to NRM and you have to confess to cross. Fail to do so. Zamuchetege de Burunji. Abala wa filimu akantu kaba komanda ko mukamanyi bulungi bakunyola ensingo mulundi gumu bagenda mugenda kulya mugenda kulya kye tuita para pasen propaganda ku TV ku radio bagenda kuleta buli kiyenje nga batisasudde sere kitandika okuvuma kyago ne kitume nupu kyogere buli kasasiro yenna nenge na bagamba ekigambo kimu ekikutobodde mu kiwu ekikutobodde kigenda buta omvubuka omwogo baita semujunganda omanyi omukabinja kali mu palene kama mafia era badde akwata ensawo yani tamongi kati omvubuka oli yazze awolereze mu bimu ne mathasi mpuga asamba abaana bamuwadde fire bwe yazze kulebya mwe bagaye abaana banupu bavumanze mbatya ye mu nsonyi wenadde enkozi ensobi okuyingira mu nsonga za nupu kubanga ensonga ezasulefu DC ate saa zino ziri mu nupu kati nakoze ensobi okuzingira mbajja kumbuuza esente bwe zajja mu FDC DC wakolootya kati fe tuleke tulwane entalo za munaatwetondera wawonye wawonye muganda watu atugenda kuambo na tukuteka kwa boda boda ataba boda boda basoma yagambi wana wanu puvuma na denkoze nso yoku ingira muntalo nga abantu ebalwana sibitegera kumbe bolwana sibi na feza sule kimina che FDC ndo zakati wachitegedde mukuru ya sentezo silika ngo mulabago basibye ku gali bagende bakuzike mukole bya mwe kumpulide bunuji mukuru demudda muko tumanyira e Uganda ya kuluse mujunganda ulide terera bulungi nyo otudde kukwata ensawo ya mukama wanita amongi mu besereza mwe ensejja batigira bulungi nyo zaadi tulizibusa ne mula bango mukuru kubaita Kagege Kampala Central na yavuddeyo akoze kale ku TikTok indasi mayiringa taddeke ekinyo kimulingange bino bibiri ne pekeza pana dozi ne za ya za 1000 grams atakoze kale mu ofisi ya yanita amongi hey nze mulina hey speaker nze mulina goyo musajja go manya agala sente kati ayagala kula kitu ita PR mwalongo seri nyari anita amongi nga wavuma chakula yikubumu kubumbyo buliko na ite mweka angalisti ya kufuruma nge furumi watu wona nga mkulu kakegeri ya agala kuhuje viwo joro nga yandibanga imu kugrupe kuhuje anita amongi viwo joro kwayo smile mpamve eva wano neko meno kutu eyo nengeri ya agala kukula musikati temonyanga mutande kukalo wa uja anita amongi chivo joro ile ya confirmation na sente ya zifunye fere tuna bazimufuna sente zo kubane bondo zifuna nsere ko sente mirimu zo zikola moto zimanyu wana bora ba kusikati yo mukazi na akabina tosigala magesi
wera bila nukula yana tulimo chisiyo wera bila abana wera bila nukula mkazi mu Uganda wabwa mmakoi ino mkazi kasulava skati wera bote nukutanga lijawe nana wanga kabwa kasiwe kugali nga kame gerede baka tuwa nijika na katika manyiyo kategori tuina budewo na ugeenda kujofu mecha agulanyi nete tuina budewo kubanga tukumanyi gomu kubamalaga nini ufuzi mkugela tali ya kuatida ansawo ni wale mkwete gira guani ujia kwesa anga gwe tukumanyi chizibu ebizibu ebili ebi nituwezi kubana sede mumpale na liwo joro biebyo ili biwa kutuwala mpali ya menti uchitegede bulungi nyo kati kwa tukumanyi bulungi tatuina budebo kati Muhoozi ya wadena kukumi na tano ngeenda wagi ngeenda kuige Masaka neni no kulaba abantu bani ya wakulo singa nga ba ingila enare mo Muhoozi project atenga ulimwa ino confessing nga ingi de so okuva ngenda kuzorena nakuzomweza asatu ogokusatu nokuingira ho muwiki awe soka mwezo gokuna bwo mugendo tegerera buli muntu yenna eyali mu G20 nabala abalya sente na ye ngabali no confessinga na ye mumbere hiyo bwo uli anti walwo MP binyise munsuwa naduka tewe unya bwo uli anti walwo MP binyise munsuwa naduka tewe unya kubanga kijja kuba kizibu nyonga mwe 10 de banga dene nyonga mbuza buza abantu kati oyibire mu kwoga nti ai yo isibagara ai ceremony swear that I've crossed from national platform I've joined NRM I'm the representative of Mitiana municipality and the public kumanyi oluwa G20 oli mukazi wa mpuga na obana abana musava na abambe kakati gwago sima wulire kati gwo mu kubantu public wege tuga ekisoka na awe tubade tumanyi mukazi wa mpuga period abala chichigendo kube ki abantu bagenda fa place nenga tiba ino crossinga kati mulinde mugenda kulaba abantu ba fa place na bagenda okuduka bayinzo okuduka kubanga ye diddigi abagamba njagala sente zange oba mu confessing tumuyingidde wa muyingidde mu NRM na yinga ekintu kino kyonna baagala mbu kuna fiyo lbati chakula jisenta mu nga ba MP bavuddeko katika aso kemba buulile Muhoozi Kanyerugaba ne familia ne kitao ne bani mwena please constitution ni mwajimaji bulungi egamba power belongs to people not to leaders leaders are subject to questions and they have to answer so you are buying just individuals but not Ugandans these individuals now they don't have anything to the public temwali na chido mu public era gwe mutwale ebintu bya mune binajja public eri eronda wansi yeri no tosobola gula Uganda yonna constituency abantu tosobola bagula kati bano mutwale okitegedde kiringa bono ogula yingiri emotoka ne bono ogula yingiri emotoka nge emotoka yingi tetambula emotoka iyo kubera kubera ko board eno kubera ke mpira eno kubera ko steering eno heri na katuno bono ogula yingiri yingi tetambula tesobola kwevuga no ero ino gizimbira ko kati bine bitambuza ingini beba fu abantu kati mu mutwale yingiri za mwe fe board weziri tubalinze tubalinze muntu wala bantu bamwe and kera kamba gambe mwali mu G20 namwe bagenda okusala please temu tumalira budde mubere nga abantu abakulu muyina amabere muli no buli mawa muli ba MP genda ku machoga ameti nze ngenze mu Muhoozi project still agenda kukubira nduru ate kimwa kimu chenja kana motegele tewali kya kunaiko agenda kuandikira nti amugobye mba mutute mu disciplinary tewali bagenda kuandikira mu kije kunza reason being mwembadde ntandika video ali mu kigoro jimba gambia totta kibenga tunachikenenyana taira gwa agenda kuandikira olaba te yawandikira kazi bwe bashiri te yawandikira tsimanyi te bandeke no yo te yabawandikira kati ate mwe bamama te yagenda bawandikira agenda bale kabulesi kati public abayino bubira okumpi mutandika okunonya emiggo abalina amajja agenziriza mu mufamu za mwe gagabalemu okutunda esawo yokutunda amajiga mu agenziriza buli omu ayina ekintu kyonna ekisobola okukwasaganya abantu bano mutuyambe ng'oyina famu y'amajiga akulemu okutunda yesawo otunda amajigo
abatunde mpengo ni zine migo sizi ni mwono kaza mpengo ni mwono nyengo ni weziri tuweta kati mwakuwa chuma cha Yesu alibu alikana tuweta agama tuwa chuma cha Yesu mwomusaji mwomusanga kumwomusanga mwomuka tetukutu makoge na mwomuku wata akabadia mpengo mwia manyo gavemu ngamu watu mwana kuduka na mwotu masukari na kule tita mwomonyo baba sango ini vizivu yonge kono mekutuwa usoka mwui samu aweza uwembu ya katina vano mwesange kumukoro mbengumi yage ugende boli yage ende kwa watu koya wasajia vano mkuzika mwesange mwge kutuwa toda kuzika genda boycott ignore delete sawa ya kuwalaga kwa action munonya maja genziliza munonye migo mkuzika mwesange mwotu wala ganye kubanga amanyi gali mbantu power belongs to people bobi wana tagenda goba mtu chapa wana tagenda goba mtu Tarina kwa agenda, kwa agenda bale kabulu unji nyesi watu nuli. China bagenti agenda kuo mugua. Nejambia, nobu tuwa, oroleke chogendo kwetisa. Esa wazino, bulichumu ya chivatelede kumeza. Tagenda kwa mundu. Paina kwa agenda kuandikila, no. Just, mugenda confirminga. Chia yugela, ngari ku British Broadcasting Service, jemuita BBC. Mwebamuza. Ntitula baba kabo aba supportinga eteka liyo kuvuga empanka yabagamba gentlemen listen me very carefully I myself I know some of my MPs they deal with the state directly or indirectly I know that what we yabagamba kati echo chiyayogera che chine chizo walo chimugendo okula chimugendo okula bayajachi manyi shinyu each and everybody era bamanyi mwenda tamuzo tanagwa tamanya bamanyi just yatula what agamba labo no alozandi fula simula bachi yali ategeza mwenna abalaba interview ku BBC biyayogera bibigendo ko happening I know some of them they are dealing with the state che chigendo genda maso so they're drinking general muhoz kanyeru pama. You are doing a lot of shit. Okoro busobu unya. You tepe chavi kuna politics. Owa mbaba antu. Mutaba antu. Mubasirizo mu musulu. Nemuna gula bantu. Temugenda gula bantu. Ochitekena. Mbasange mkuzika mbakuwe. Nembate mbakuwe. Okuzika kutuke ajie. Muveo mwena. Owa mumugobe. As simple as that. Ochitekena. So. Biyebio, bimu ino bakura, kati, mbagabi na kuzo mwezi li kumina satu. Na ye, muguno mwezi, okutuka muna kuzo mwezi asatu. Obane wiche soka mugu okuna. Mugenda kula babantu, mugenda kwe unya. Na ye, ala singo unji, bagenda kupa bavumba chagula, yibamu vuma, ngabe kwa sambusimani, yabasaba milioni, buli mwezi genda kuchibina. Niyo mbuze chintichimu. FDC, mbeba parliament, mbeba FDC, teba sasula, kakadeba kasasula. Wabuze nti enari mwete basasula sede mwe enari mwe pole mpi nti bazi sasula. Ichi bagendo koza. Bagenda baga ati ati simanyi accountability. Accountability je mwuza oba je mugamba. Nupu nge chibina chili mateka chifuna sente mu constitution. Ila chizi kozesa. Accountability je mugamba. Buli chumu ja chifuna. Ne president angina guba mtu nogu. Buli umu agenda mwoleka. Buli umu akulecha ayagala. Wesibi mwa mugua. Weyimbi mwa mugua. Esawe tuuse. Buli kimu kye nayogera mugenda kiraba n'ebyenjogeddwa mugenda biraba mu kiwo obudde butono nnyo nako ziri 10 n'ezi 17 zokka ezibulayo nga bagenda crossinga bakata crossinga mugenda kulya ko munga afudde kadi ya karesti mugenda kulya kama tugafudde kadi ya karesti oba business za revenue zitutte bamukuta mutadde munda oba babyo babombi izo option nzima wawalilo mchitegele mungi nyo katimbalinza out of the world kati banda Uganda watuogele wawalilo abasubuzibo na Kampala Uganda Revenue Authority ne Kampala State Council ne landlords bona Kampala bagambi abapangisa bonna nti barongeza bitundu 18 ku buli 10 ku sente zibongedde ku
chetuita value added tax. Jukira nchi mpangisa kupangisa. Omusolo guno gwandibadde kugenda ku balandiro ne bakuta direct kugo mupangisa. Era nga bonna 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 bapangisa mu Kampala abali mu akedzi bafunye note ne somo wete. Dear attendants, due to Uganda Revenue Authority, URA, directives, every attendant has been urged to pay 18% of monthly rent present, budgeted rent and present. Nenga, chiri, bachitadao ngatu present, nenga chiri, VAT, bachitade kwa subuzi. Ebitundu kumi na mnana kubuli chikumi. Chitegeza. Ntikati abadde asasula milioni 3. Landlord agenda kubijika ensimbi endala ozisasule. Bobato zirina ogenda kulira nga ensibu etokota. Echo nga tukivuddeko. Bannayuganda baddukanya amasomero. Muleko okufulinga abazadde. Abazadde badde bagumiikiriza ne mbasumu mubamanyidde nnyo. Business abazadde zibadde bajjamu ssente ez'okutunda ebitabo, enjeyo, toilet paper n'ebyetaagisibwa byonna ebweru w'amasomero ku maduuka okwetoola Kampala mukono wa kyensi yonna. Kati muddidde ate business z'abazadde zibadde bajjamu ssente okusasulira abaana school fees mwate amasomero gatadde kantiini w'amaduuka mu masomero abazadde gye balina okuguleyo era mbateerako kuli kukusasula nti omwana tagula kintu kyonna musindike ssente abigula wano kubanga enjeyo kati muzigula mu ssomero, toilet paper zigula mu ssomero. Byonna riba bigula mu ssomero kubanga business ate abazadde mbadde bajja ssente mmwe kennyini muzeddiza muzitadde mu masomero gammwe. Kati omuzadde agenda kujja wa ssente nga business yaddaliramu ssente ate mwagiddiza. Temukiranga okutegera kutono nnyo mu basajja mmwe. Naye kuno nabagamba nti abasajja bana beeyita ba elite okutegera kwa bakutono nnyo. Mu mbeera eno ebyenfuna eriwo enfu. Nga bannayuganda bannakabala tebakyasobola kuyingiza maali. Nobaga ati wongeza 18% of VAT current gubasa sula. Automatically wabaja mu business. Wabaja mu business, ani agenda kukola business. Tari uo, ero musolo agenda guja wa. Tewari. Kubango musolo guwango gusa sula kubamba nansi. Omu India kwa iguza, oyo tari uo invest sayo na agenda. Omu China kwa iguza, tari uo sayo na agenda. Njagala mu basajja ba Revenue Authority. Na wali mu government ne Bank of Uganda njigala mu mpuliriza bulungi nnyo. Ekirungi ekiriwo oba n'ekibi ekiriwo mwasoma nete mwayita. Mwayita nete mwayiga. Ate okwogera oluzungu si kwe kutegera kubanga lulimi lwe. Common sense is common but not all of us. Omuyindi bw'abeera mu kitundu akola business n'agiyita misa abaliwo olw'ensonga ye akolesa system embweti. Omuyindi afa nnyo kuyingiza kitono n'atunda kingi. That is the system omuyindi gy'akanji basomesa olwaleero. Omuyindi mu business ye. Engeri gye bagaggawaddemu. Omuyindi afa nnyo kutunda kingi naye nga kiri bwe kisitimu eri bwete. Omuyindi asobola okutunda kilo ya sukaali siringi 13,000. Nenga kumaduka aga sigadogo naba jitunda nkumi nya. Ye na asala nusu ya bibiri. Omuyindi asobola tunda tani ne tani za sukari. Nga afuna nusu bibiri. Gwe. Nole mwano kutunda wadaka asoka sukari. Ngomutunde nkumi nya. Ye sistimu ya omuyindi. Gomuyindi aja. Notunda sukari uwe nkumi nya. Ye na amusa na amuza kusatu lunana. Na manya nti kuluno satu mungina funa kono nusu ejeji. Na lioka atunda tani ngomu tuwa lomu. Na kavalinga sente zona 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 zona. Kwa zori ndo funa kumkumi nya na azifuna na aga gawala. Kati Uganda Revenue Authority. Mudi demuta domo solo 18% VAT kuba sovuzi. Bagusa sule atenga iwa pangisa. Bababa mu business omusolo mugenda gujia wa. One. Importing power ya kende ila eriku 35%. Importing power eriku 35%. Import power bwebuzitongo abantu bade bakolera ko okuleta ebintu mu gwanga kati eriku 30%. Export power eri 0.01%. Export power
beba na Uganda ba debat kolebi intu watu batu debi tu watu debi wanguanga bili ku 0.01%. Which kind of economy is that? Export power, eriku 35%, import power eriku 35%, import, beba na bagenda China, ne bagenda Turkey, ne bagenda Brazil, ne bagenda America, ne bagenda wale basubule bintu bile tamu Uganda. Kati bali yevi, kuchikumi bali yevi tundu wa satu mitano kumuli chikumi kubanga, mwala jemu business, ani afirua mbwa mwe. Ani afirua. Awa ingize ni tuwa kendera, chitegeza, mwala solozo umusoro mbata mugenda kufuna. Awa tuunzibibi, tumoka mpala wa kumaduka batu itabari traders. Bubata bachafuna products batunda okuvebweru. Ba consumers bafuna option oba ba consumers bato bagule bintu bafuna engiri jima kwe samwe bintu ebidala ebifanza ko ibadibivu bo wa Uganda kati ya wani abafirwa katugambe sukari wa mutwalo gasola kufuna sukari either ngenda muvako oba nkoze seri kajjo bimante mate mabiteke mu binika bifumbe ate wachina agenda maso nyinzo okumanyirira yo kulya bikajjo bino mutanywa sukari. Ani afirwa. Ever consumer agira le plan B. Supplier tabeda na plan B. Retailer tabeda na plan B. Ara agenda kubesinga kuba manufacturers. Kati if manufacturers fail to manufacture goods. Ba consumers ba agenda kubanga banonya way out. Again of sustaining owagazi wa products za mungeli jibazifuna muendara. Uchitegeira. So chinjegeza kuba tegeza Uganda Revenue Authority. Nemi tunumukula vyachisiu. Omwana na jesuti etaki, ajiguze dola atano. Na atuka kuchisawe entebe na omusaba nusu chikumi, echa dola. Obote gira ulunji nyo, na agulenga tuya dola china, na omusaba dola chikumi. Obote gira ulunji nyo, olina agende chena agenda mtuwalo kwa dola, na agula container yebi, na ajireta na ajitusa wali ebusia. Nomuga tujaga le mituwale bidi nechitu, nga ajiguze mtuwalo kumu nechitu, mtuwalo kumu. Mwa mwote gira unakuchi. On top of that, eriyoba nabatuwa agumana wee, eriyoba na basime babiyari mana baita wote batiba ina access kule vente basa sula misuru baita wuisi kati buba baita wuisi chitegeza mbagenda tuka mkatari batu ndebi nitu vino kubei ya wansi buba bituna kubei ya wansi ngateba anu banachi ganda banachi rija baka goda bamoti bapuri eyasa sude konte yine ye mituwa nebine chitunde jadonga ajita demu gumu. Aliyo kutunde nga teyo either agenda jitunda dola bisatu nga guona atasa suda agenda jitunda dola chikumi ani agenda soko kumazao atasa sude mosura agenda kumazao ona sasude mosura tunde nga to dola bisatu teba agenda gula agenda kufane nga toze kapita afe ngori atasa suda mosuro agenda na atamu nga temufuna mosuro obusiru wabwani mbate mwayo kabanyamwe katichetu bagamba mutegerere intu bino mulekeba na Uganda bakole mirimo jawe era wakendezo musoro echira gwata Uganda Revenue Authority otadde 18% VAT ku rent wa pangisa njira kubuza ogambani afayo time esobola kujja bani bavu mu akedi nzisigalanga zili empty zino kusasula ground rent mwino kusasula loan mwino kusasula museveni. There are so many options abantu bano bagenda okozesa. In fact singa internet ebadde cheap mu Uganda buli muntu yandibadde yegulirawo app nata kubanga akola online ni delivery ngaba tabagamba anti social media genda kusula mainstream media za Uganda erezi sudde one bona bagalo ku advertising abajja ku TikTok na ku Facebook TV tezicha ina makulu presenter bali obabangwa na dadu tabacha asola kukwanga ba presenting bintu kubanga content ina katwa moja ku social media kana chiwe chigendo okuba bagenda bale kera kediezo zino kusasula ground rent zino kusasula misoro zino kusasula bazilongosa zino kusasula no bagenda ziva ko bade options zida wezili walwo dot to delivery social media platform wezili omuntu asobola take into makage nabera ku online ngatuma wa boda twale kine jindi twale kine jindi twale kine gedu ko bali kuleke the cow mentality muzukuke siba te bakola business abantu bazivuta mu misoro. Kuchisawa ntebe wali ya rabbi, akabinja kaba bibate kaba kazi na basajja rabbi. Noja na simu bino na gati zingina kuwa musoro. Mukute millions na millions wa na Uganda wali kuchisawa ntebe kumbaye avali kukukustoms. Wanu mwine nugumwego mba products za wana zivareta. Ngojeko kubani bagena sasura musoro.
muze gomba ne muzi sigaza muzi kuba chute ni muzi jamwe bintu product ni muzi sigaza ne center receipt ni mbawali sitting anfu atele vene wa sanga mkunde wa kuata vina vile kuchisawe ntebe vile kukustom ziji wawawona wana muliba bi katize chino chibabu ulida mugenda sule guange ili uli mtu wa sigarenga muavu ne banka mugenda zisula kubanga bakira kibwa banka yu wanabasubuzi mubata genda kula banka genda kubwa nemuga mwasoma era mwayita musiba batayi muri ngembu zibatola ku muddo kuti musubula kusoka kukola kituita search musoke mukole assessment ebintu bintu bikoze butyo gwa kubanga wili amin atasoma waps waya kuma mu P7 ya soro tambu ze economy ya Uganda ngateyewoze reason being ya soka na amanya tax base varuda mu Uganda kiva kubanda Uganda na kamera na ba business na bakirizo ku importing ebintu ngabajja ko musolo mutono nnyo ne bayingiza nakiriza ba manufacturers abava mu nsinga ngamu yugata musolo mu mu companies nazikiriza ne zijja ne zimanufacturing ngebintu banage bafuna ebintu naye mu mulimu yo kukitegeera nti bana Uganda ye source of revenue mu batulugunya mbajja mu ani asobola kunjala kare kare ko soka tugewe tuta muga mu ina purchasing pa mu ina cent kino kwa chapa bila ko singo mutoro omunyoro omuteso omulugwala omusoga abaganda bava mu business baba kwa akiriza musiyo kale katugenti kati tunyumya filimu katugenti katunyumya muka filimu wano mwa filimu zichu ke sibulida chikabira waluo sini echu katukira ku machanga ba indigenous Uganda zibavude mu business buli muna ganti ali wakawe wataki staina mulimu wa boda taina mulimu nila adiro di taina mulimu lefini wa taina mulimu taki sabazi tamulimu beba suvuzi beba consumer zibazi tamulimu mchibuga gena kunu na yo chite wali kumanga teli hili nitu kuchisawe entebe wali ala biba kondo be nini mu Uganda Revenue Authority mulimu wakakanzi wabi bale mesezawa ana business nenga it's a simple way of a simple logic. Omwana ina milioni ze mukaga zitandika business. Mulekage nda asubule. Lwachiri mugambe nti ngenda kuchajinga tu katika soko mba simple example. Aba Nigeria be basinga kati okusubula okwetola ensi yonna. Ne system ya Nigeria esometia. E Nigeria tebafa ku product yoreza abafa ku kilo. Buli kilo bajichajinga $2.5 $2.5 Yesu ngulacho muna Nigeria nebwa bane nusuru kumi uluwa dola wene kumi billion za dola within the period of 3 to 4 years aba akoze company mu ewawe Nigeria ngane jasugula akoze yo company cargo nekati mwe Uganda o charginga kilu na uji charginga no charginga product one by one nutandika no zao ulamu iteno ya kala ya buruburu tu mchajinga sente wezite. Bula kato mchajinga sente wezite. Esate ni mstripes tu mchajinga sente wezite. Katingene yungu tono mojo. Mchajinga buru. Ni mchajinga hoiti. Ni mchajinga muka buraka kano kauza akarimu. What kind of nonsense is this? Mwasoma wa mwe. Nigeria. Bacha buri tebachajinga tuchya bachajinga kilo $2.5 pa kilo obole sik tanis mekano as long as you in Nigeria bachiga $2.5 pa kilo na ye kuchisawe entere bakuchajinga kilo zenyili bazichajinga ne baloka bajja mu products zo emu ku emu ne batandiko jichajinga omusolo 100% baga wajibuze sene mukade suti esuti anajibuze take katino obusiri buli wano product eva mu Asia baji charging mu Solomonala product eva mu Middle East baji charging mu Solomonala product eva mu America ya mu Solomonala product eva mu Europe mu Solomonala kati base la chintu chiva mu Europe nga chiva take wa obalaga invoice wanje tuita fatura nge suti wajiguze dola chenju omukazi nakugamba mwondange suti yoku ingina njagala dola chikumi 100% tax akuchaji ngomu suru kwe sende guwaguze suti yoyo
kati omwana oyo suti agenda gitunda sente meka kitegeeza yatandisizza eddoola 10 bi otandika business within the period of 2 weeks emiliyoni mukaga zifudde asigadde magoba n'ebintu bigudde baakudde naye aba naigeria omwana bw'atandika eddoola 13 mu myaka esatu abeera guddewo kampuni ya kago ewaabwe negyasuubula ebintu babalina kago kampani omunaigeria bwatu bwagaggawadde kubanga they value kyekugambye nti omuyindi ye sisitimu ye eri bw'eti omuyindi akugamba asooka n'ajja mu kinnamateo tulina asanana ku masitowa nti ye nasana ku masitowa kiri omuceere bagitunda mbeka nti kiri omuceere kayiso yasinga otambula nti kayiso ne bamutunda wakati w'enkumi taano nti ye taano nti ye nasettinga supermarket n'edduuka lye bulungi nnyo n'akwata omuceere gwe gumu n'agutunda 1,307 katugee nti mumutunda 14 nga mubadde kizampu mutunda kiro kayise 14 n'akwata omuceere n'agutunda 1,307 n'agusala siringi 3 kati gwe tosobola kutunda na muyindi oli kati omuyindi omu kuzine 3 bafunako siringi ejeji kati omuyindi agenda kutundira talinettani z'omuceere akavalinge gwe ssente zewandifunye ng'otunda 14 yazifune times yenkola y'omuyindi ne kati mmwe Uganda Revenue Authority n'obigika omuntu omusolo n'aba mu business atandika n'omujja mu business automatically boda z'abantu muzikutte ziri ku looni amaduuka g'abantu mugasibye n'ojja n'ogereka omusolo omuntu omubuuza kubanga kyetuta kyetuyita okugereka omusolo omuntu omugerera okukira omusolo ojja n'otunuulira edduuka lye n'olitunuulira n'omubuuza owaaye gwani nti nze gundi nti olina tini namba nti njirina watandika ddi okusula watandika myezi mukaaga emabega munnanga okozesa ssente meka nti nkozesa capital wa ssente bweziti osasula neti wa ssente meka nti ssente bweziti oyingiza ssente meka nti ssente bweziti owulira osaasanya meka nti bweziti oyingiza meka nti bweziti ne batula ne babala bamala okubala babala capital ne babala income yo ne babala expenditure yo kati ne batandika okugatta naye omanti gwe lutunda ku kyagi naye omusajja ajja kudduuka ale n'atina ogenda tuwa license ya 300 ogenda tuwa license ya 300 tategedde income tategedde capital gw'olina tategedde expenditure yo tategedde rent meka gw'osasula ogenda tuwa license ya 300 n'omugamba ifu n'agamba yes n'agisayininga n'agikusuuliraawo n'ayita wiiki bbiri nadda nga tunagisasula nga jjateekako ekijigere nga ggalawo ng'agende nga teekako siru menya siru bakutwale mu kkomera bakusibe eyo engeri ya bizinesi gyetambula mino mu mateeka olina okukola kyetuyita assessment you assess someone business alina capital center meka ayingiza atya asaasaanya atya kw'osinzira omuntu omukerekera omusolo nigwe otuuka mu bizinesi y'omuntu kubanga kawo mentality omuntu akoze bizinesi gwe togisobola yo public servant owulira ennugu first and foremost bannayuganda naturally ffena nga twawuddeemu buli muntu nnugu bantoni nkiddamu nga toyawuddeemu ggwanga kiggwanga kiffena bannayuganda tulina ennugu ku bannaffe tetwagaliza otuuka mu dduuka ly'omuntu wa naye yo public servant azokola emirimu gya gavumenti efuna omusolo n'okwatibwa akasajja kasettinga saaloni mu kifo ky'okukola ekituufu otandika kgenda kati kubijika muntu musolo nakumulemesa bizinesi osanze omukazi akoze botiiki ye mu kifo ky'olina okukola omulimu ogukolese otandise kunoguwala otandise kumuteekamu musimu era omulemese oli n'aleeta emmotoka okuva e Japan ng'agiguze eddoola 12 netuuka mu Uganda ngeri unique ati twatere emmotu twafuna obwogero twavuga zimpekoni ogwo omwana yaleeta emmotoka kati n'omuwa lisiiti mmotoka n'agiguze 12 teyagala akakaaga omusolo ku mmotoka eyo automatikali emmotoka agenda gikulemesa wajiguna ku bibiri agala kakaaga akadoola ate bulwera mu bondi bulwera mu revenue omusolo gulinnya automatikali emmotoka egenda sigalayo bagitunde ku nnyondo omutoka giwagula ekuyiteko ng'etambula egenda giwegulira ku ssente zo
kubanga yabadine personal interest muri takoze saroji kiba mateka tagako zakoze sachi yicha yagala ochitegera jiba akeye nugu na Uganda tatwa wode musime motoro muganda lichibwa na Uganda naturally buli mwai ne nugu ponda ba nugu bantoni nuso mutunga na restaurant ye nungi mufoto muga wayo chikolo otia ogera ga ona akora sente nyingi byo kuchanze sintu no sense autuvudde wa makubo de davuduka kati Uganda Revenue Authority mwede ko bintu byo mukola kati bulijomba gamba ngamuloza tusaga akatambia kabade katambula ku social media umusajja gobajja ke takali yobende galubali alimo byo bugagale bamukwala omuntu lugunya ne bamubaddo butwa na afa oyo mwala byeko najja kusanda okola video mbuli mbulange mmengo nga nina obulumi abantu bajja mu inbox ya gonde bampa information ne ngene ngano jitanga mpulira nfa kano kano mwala byeko kitono nze nfuna information njala nokwetuga anti kati nze bwe navaayo okulwanirira ente zange n'ebitooke bye baali batema awo nze bwe banjoolera kati bwe banjoola ebyali mu nyumba yange saamanya kubanga omukyala yaliwo n'abaana be n'abantu be nali nkozesa waka wamu ne baganda bange naye baganda bange tebaali mu lujja lwange kubanga ogambye nti twali kutaata nsalirako lwakuba nti nze nali nagula n'engaziwa twali kutaata nsalirako ng'ate baganda bange bali kusaidi ene endala naye nga tuli mu lukagwego gwegumu kugani tetaka libasengula liliwezaako sikwe ya mailo zibiri era ne bakansala abaffe baaliwo nga bazze okutulwanirira nabo batutwala nabo makomera nabo ne babasiba naye ate bo tebaabatulugunyangaffe olw'ensonga bo baalina amannya so okuva awo bakutwala bakutwala bagamba ki baŋŋamba nve ku ttaka ye yali ensonga enkulu era ne mukomera ekyantulugunyisa nga baagala nsayininge nti ettaka ndiwaddeyo kyekyantulugunyisa okuntuusaabandeeta kitalya gye mmaze emyaka egyo gyonna naye nga baatusoosaako ekaweeri wali nga bali mu kutukuŋŋaanya mu kutukwata nze we banzijira ekaweeri nga baakakwata abatuuze 12 naye ffe ekitalya baatuleeta 40 era 40 be baatuleeta nabo 17 baafa nabalabako n'amaaso 17 baafa mbaga batta abaana babaganda mu makomera ne mbagamba 70% abantu bali mu makomera mu Buganda bonna ensonga za ttaka nakoze vidiyo ku Sunday nga nina obulumi bwetunya abasajja bampuga basegona baani bwe kimala okulya banaalala kigenda kudda kummwe ba bulaza abasajja baganda bali mu kufiira mu makomera olw'amataka ono mwalabyeko nze nfuna information neŋŋana nogita nga mpulira nfa mbagamba abaana abaana bafa mu makomera baziika teriguba unakugabe 17 bale bafa tewali uli mukulya sente mana abasajja bali ku mission ya kutwala ggwanga nakufula buli munnayuganda mponga byo ya mwavu muli mukulya okulya nkozi mu bukunkumuka muvuma omusajja eyabajjaji abajja nga ayagala kukyusa ggwanga buli muntu yeyagalire mu ggwanga muli mukulya nkozigwa muva lumbu yatuwalampa lumbu yatulabisa katwaki waki sikulabisa mukulu mbulira nsonga ki waki sibalabisa basajja mmwe ondo akuba nimumufunye ekyansi lekagenda vero ne katambula bantu bangi webasse ono bamukwa bebiso yabutwa ne mujja mu saita amaaso ne gafa n'abala bamujja mu enjero sisiku lwattaka lyenyini musajja mugagga n'abala bangi naye tubaga ebintu mulimu kulya sente bwe bamala abantu bwe bamala afe bagenda kulya mmwe mpuga bagenda kulya mmwe kati gamba olwaliro nnaku z'omwezi ziri 13 bannabyabufuzi abasinga muli mu budde muli leeti mwayita ku budde webabatayimingira okufa nkiddamu bannabyabufuzi ba politician n'abasuubuzi abanene muli overdue kankulageko wano muli overdue
mbaba wa dobu tuwa ne muli overdue temuna tuka kufa mchari yao ninga muli milambo jitambula oye mchara former speaker wa parliament Rebecca Aritwa Lakadaga neba naba limo kategoreno banji bali overdue bubwa kugenda kusumira ngenda tuka sawa bili za kumacha bano bali batuka bali musawa nya batu bali leti bano ndaba ba wadogo tuwa chief justice bano bati mau bagiri bati mukenya giri bati mukenya former vice president nakusasidde musajja watu wafuna chance no famu government ye rode bali wadde galugango lya sente zo chichi kulevo yoni bakutwala ufuke presidential advisor on environment. Mwajita wako wada minister of health. Kubango oli overdue olude wochi no nchukugambo. Oli overdue olude wako sembe zakati. Bademba kuwe. Bagenda kudamba kurunge. Nerebeka Kadaga. Okutuwa mtu usiza wano. Ali overdue wagenda kudamba muwe. Naba labanji nyo blaka buku. Njimanyi bulichimu nchimanyi echirimu. Bulichimu nchimanyi echirimu. Aba singu uji muli overdue. Nelistige nakole cha tambla justi baji umuzambu umuza katono listige nakola buligwenda mentioning uli overdue bagenda kuta bagenda kuri yao over kubanga muga anyo kutegera ekitufu chechi kati njagala okusoko kwa bazamu ndama na Uganda abali mu diaspora abali waka mwebali kuuliza video zangi na zisila wana uboji sanzi njala kwa bazamu kama katonda ampado ulamu okulaba kubibala byemba kozemu gamba kati musobola okwetegereza ensonga ne mugitegeera bulungi nnyo ensonga yajja jaffe womwa mwasobodde okwawula byena bagamba byena mwabirabye sitetegeza ko nnyo okubikkirira mwabirabye abantu baleese bonna bonna omwana gwe baleese ekirungi mwenna mwenna mwakirabi mwatandisa kikwamu bituli ogwe mulimu gwe nali baga mutandika okwetegereza information mutandika ogyanalyzi nga mwagitegedde bulungi nnyo okitegera bulungi nnyo kati bw'olaba new vision ewandiika bukedde wandiika mbu anko wange tabula ye yantendeka okukozesa emmundu mu lujja w'emyaka abiri mu ogumu ekigambo mbu yakuba masasi omugenzi w'omwa naye katudde ono ni vision ya wandika monitor babegundi bukede ya wandika bukede ya wandika kastamula bazine bozi bozi kati mudde mulabe ekifaananyi ky'omuvubuka gobagamba nti ye yatta omugenzi jajja firwomwa mutunulire na ekifaananyi kyaba ky'omuntu gobaleese they are totally different bantu banjawulo babiri banjawulo ono afaanana oyo gobabalaze mawulire oyo afaanana oyo gobabalaze mawulire ono taina wadde nkufuta eno nkufu in fact eno sibulo ndi bamukubye nyondo ku mutwe ono eno singyo ndi bamukubye nyondo ku mutwe ono wa nkufu eyo bajita nkufu eyo nkufu singyo ndi bamukubye ngumyo kati mujja tegera nino kino kijabo kifana ye kirungi kitufu boyo laba yoyo eno nkufu ono wankufu ono ono alikirini nyo alike bayirebi kuwataganira yigo wabalete demo koti kati ngecho tujivudeko walu waka noka video kengendo baza bwetuwa mkoti buli mwabe nane vizibu bie siwe chiri buli mwabe nane vizibu bie neka nkuza njireka video kano oka kase mtuno katemba abantumamu koyo kumuli ya katemba mumusebe niko muzanya kari ruda wa saka tadoa na muaka hivu nyamba mbenga nakata doa na muaka hivu kaluwa nyamba mbenga nakata doa na muaka hivu unakatemba mwabantu wa mkoye nyamba mbenga nakata doa na muaka hivu tugende maso sima iba nakata demo kakano baba kuleta mukagulika kote buli muntu abera kubita kumitawana jina hii omuchalo ono omukubadde bakola kibanonyezebwa kusebo ali bize ayambaza omusiba motereze sadi kati ne webuza what kind of nonsense is this kakano
I'm telling you, sir. Want to change your direction? Choka. Echokubiri. Bodi ane wategeleza video ndanga bali mu court. Buli muntu face ye ne mbera ze bantu balala nnyo buli omwali ku bintu bye bidala nnyo bili betu gati state mukolenge ebintu nga mukola chi nga mwetegeleza. Eto tujja kuwayo kati mba mwagala kumanya mtu usiza e nale mu ne government yayi omulambo gwavudde ogwogera ku kyagulanyi. Omulambo gwa Samu Kutesa gwa okumanya abasajja bali ku pressure kibago bakinene. Samu Kutesa avudde nebo mtu nya mulambo gwenyini dead cop. Naba Samu Kutesa gwafanana. Mbu omukulu Samu Kutesa abadde yawula mbu asekeredde opposition. Oyo Samu mulambo mugenda gula mulambo gwenyini ogutambula. Samu Kutesa agamba wadenge nkola yebina bingi yezibwawo bingi tebyetengeredde nga nebisinga bisasise kyokka ebisigadde obiri mu kweyuzaayuza kati n'omuntu eyasigning a pre-death contract avudde yatandika okwogera pre-death contract mwena abanyisa mu Kutesa original kangenda ko namba zanjire video ono yasigning a pre-contract ya death ya fadde tumaiti mufu just yali kunsa akyale meddeko yavudde yogera ku kyagulanyi hey nga sina zanya kifana kansoke mbalage kifana nche kitufu wano wansi oyo kubaita Samu Kutesa original ono oye Samu Kutesa original wali katika ambala go mufu ya fere ya sayi nga da pre-death certificate nga yafa just ya chatu le meddeko nga yo gina la kati oye nemi na mwajivu deji uji jirumbi cha agulanyi ono yali mubi ya sentence ya semba yo kubba ya benguzi ya kakadeka mwa kadora nga chari president nga chari sentebe wa wakachiko ka UN ubaka UN ya sede bazinga bane mu 7 mitwala 5 atani omuga tayinza kudda kulinya mu America kigere kati uli omulambo gwogera ye nayo gera nge jembi lya nambaga ulira nga ayogera ku chamber opposition ne yavudde okumanya abasajja bali bubi woji abategera bakubuya no tani ko kuleta mirambo yogere ku politics ngomanya bayide ulira jembe oyogera Sam Kutesa agamba wadenge nkola yebina bingi yezibwawo bingi tebyetengeredde nga nebisinga bisasise kyokka ebisigadde obiri mu kweyuzaayuza ali mu Uganda ayamba de sati bili yesibye skafu ayamba de jacket mu Uganda kati jine mirambe jiremedde ku nsinga jasayininga doku fatu jitulemedde ku wabangu mula mukuvude kutani ku okogera manyimba tusiza wakulu nyu kati buli muntu agenda kuvaayo emirambo jita guno omulambo okumanya mufu abamanyisa mu Kutesa original nga ayogera bwoli anono yogera manti mirambo jina amanyi mulambo gwavudde yokwogera tugenda ku lwawo tugere ku nsonga endala bubudde nga budduka mukyala Nabbanja gyebaleko va prime minister gyebaleko mama kansulenti oli bulungi twakulabyeko ku mukolo ogumu nga leader of opposition mpya ayogera ku nsonga z'obubbi n'obukumpanyi obuli mu gavumenti Nova ino mboki na noga ambu yugu toba nga koma baati ila tada muko manjina toli mpunga baba sente mama ze mboza buwavyo na noga chibara mba amuamba no mwegana chiba chizimu nyo kwegana nti ama baati te wagaba kamso kenku ze yeno maroku no nyaka video kagundi kachibara mangu ukogina njyo kenzi je wali wenye kwa gara wakati wali kaluwa kachibala mawano mainze nyerero mwaka hivu yangi wancha kalina mawano wenjagala wano tuvetu tutusimbule sugeze dakika 10 where are you Nabbanja Nabbanja aluwa
Aha, wawa. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he is one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Gwe kwenyini wa confessinga Chibalama mwamu kwa ata ilana umulaga mpapula za maulile bebatu kukufu kukubu za mparliament wegana kaka kudile mbulunji wano. But we are fortunate that Chibalama was dressed. He was arrested recently in October in a place called Kakiri, and he is one of those that killed, is claimed to have killed police officers in Chiboga, Wakiso, and other places. Kati bwe bakugambye ko kubulia kubuli mu parliament katuddeyo wano. Bwe bakugambye ko kubulia kubuli mu parliament nawo okubba mabaati bino bewayogedde, then nkuzeyo wali yala tuddeyo wano. Njala tude wano mpola na banja wano. Njala soke tugende wano. Uchi kwa na banja wani kwa nisengusi ikia gala ilia lari ulisisa wacha ulanyi kusome la munga siku ya nisunge nisengusi yagenda kusume kwa anga ya fe sende mezibiwa ama vajida biwa atenda kukani mwotisi ya nabaja kwekila kuna angiyo mbiwa mama kwa uginia kwa kuni wako kwa kuka beka panya milo kipitano zeli nga jango wali uginia enze teri kintu kinyumira uyungada kige kintu kimu omobi ye kaza no singa amateka ge bawandikade bakwatira mu kitu lyobera mobi omobi abira mukambu nyo singa amateka kati nabanje mu muulire omide babuni wa babuka beka banya milioni 5 shilingi ya ndo wali mulide mulekera senyo nawe banayi kwanda mwina mulekera Nabanja tegezezza nti abakola kino baagala kumulemesa kwogera ku bubbi obuli mu bibiina ebivuganya gavumenti. Madamu Prime Minister Mukyala Nabanja gyebaleko munnange bw'oba teyala kwogerako nti oli mubbi nga lipooti weziri wa bama baati ojja tusonyiwa naye oli mubbi okumanya muli babbi mwegala ye mukola we twogerera essaawa zino njera okubaza baganda banga bali ku Twitter abakola exhibition wabula exhibition yeno gyene gwere yinza okulya omuntu omunene mu ggwanga nkiddamu. I repeat this statement, the end of exhibition, it may end up taking someone in Uganda. Ejja kutwala omuntu okuzikiza exhibition nga wetwogerera wali invoices afulumye particularly nga ziraga nti Anita Amongi yegulire motoka ngeri amadi ya mitwalo 10 na 10 ya dola wepo na mumiuka tayebwa na yeba amugulire motoka yemo mitwalo 10 na 10 ya dola nga nayo amadi veiko wa medika izino vugundi za afurumie vugundi za afurumie zino invoice zizo ngenda bakubiriza omulango kutakungula
mtu walaganya abantu anita amongi mubi mufere na kabinja keko na nazino za afurumie bana basajja bali mukusanya ogwanga kubba gwanga kulisanya obuchimba kitware uzomu kitegedde bulungi abakole exhibition baagala nnyo mwe bala kolo muri muoko nga mfundikira tebera yo MP na mu Uganda akugamba anti akoledde abantu be kiddam tebayo MP na mu Uganda akugamba anti akoledde abantu be kicham MP ateseza bantu na bakolera mateka MP mateka gayo tuvunanyizwa kuzimba muwala kuzimba lugudo kuzimba masomero oba kutandikira omirimba bantu mu mateka tekikirizibwa kati buli akugamba simanyi mpuga mathasi mpuga nsambo mu bisimanya bedi bwani kasimese gona bakoze baina che bakoze njagalo ndetere yeteka li mpuga li yaisa obali yaleta ne bali isa njagalo ndetereteka mathasi gundi wa segona li yaisa oba kale ne kagiri kagiri abasinga leta yeteka ne social media simanyi koze act te bakulya send MP natakirizibwa kola kintu chonna chakola chonna in fact ebintu bakola ku ground bimenya mateeka nguzi oko kugulira balonzi nguzi tebaddamu ne bakulya nsimbi ebintu bina babikolanga bo nga bo olwokwagala obulumu mateeka tebakirizibwa MP okumala ganti akoze kwe kugenda nateseza abantu bamwe government bakolera ebintu byino kola mateeka kwe kubaga amateeka na alibaga neliita mu parliament bwabanga MP tale tanga kiteso ku parliament nga kiyamba constituency government nga yekikoze oyo mufere mu b abate yakola bwabanga takoze teeka lina lya yisiza mu parliament liyamba banda Uganda bonna kubate bagabira ga constituency tegabira ga constituency amateeka MP na bwayise teeka bana alibaga liba lya gwanga lyonna kati mpulio MP aganti akusimese mu jinkoze nyo biru chise mujiji walio pasinze mupali ya mjiji walio ujarova za biru mjileta teriyo omulimu kwa mkubuza abuza bantu mmoko linda toina gwe semuji unganda mkonstituensi unyo eachida mkonstituensi chechimu kubitudu mkampara elisinze wamu wachiso ogwa bantu kutaka walio genzeno kuburu kunga nano nangu otesiza bantu kusonga zetaka oba alio otesiza kupali ya menti kupali ya menti yu nangu ogama anti echida wali mkubba taka mkubago bantu kumataka kiri kuliko disechi tole korobat ne lutamaguzi semakula bebaka ba parliament mu Uganda basobodde okubera ku ground ne bongera ku nsongeze kwata ku bantu abasigadde mwenna mu asirika katolita kugamba simanyi nkoledde nya abantu simanyi zindi amasomero byonno bikola mu menyi bwa mateeka empita ziba masomero takola nzizi mu bikola just kufuna bulungo mu kyenda mono saba kalunenga mateeka oliwo banga tayisiza teeka lyonanga talibaze nga MPU takulimba mbo aba yakoze no bino kukole nzizi, kukola boa horo zo, kukola mipina na kuteka alikola anga ye, akabira kasenda bazano baka senda baguzi mumu uovulu izuzibila campaign tool, nembu vunanyi zibu hawe taba vunanyi zibu wako, atupu tolite kari mvunanyi zibu wako bakole government chovona tipamu gati o ino gendo kutesi za bantu wa government yetekevi kura munkora mu constituency yo ojitegedde bulungi eteeka bwe lisoma tebaddamu kubuuza musomeji MP akoze nnyo atese zaki mpuga teeka kiri waisa mu parliament segona watesa ki mu parliament waisa ki amukuru semujunganda watesa zaki abantu bekire waisa zaki gavumenti yuganda ekufunye muki constitution ya Uganda likiri ganti member parliament yenna achikirira abantu be ngabateseza government egende kole project mu constituency eyo ekyo kigwa alina okutunula mu gwanga mateeka aki galina okubaganga ye okuyamba abantu mu constituency ne gwanga lyonna kubanga MP bwakole teeka walete kintu kyonanga kiteeso ne kiyita kiyamba banda Uganda bonna so si constituency tebaddamu ne bakulya ekikumbuli yakoze yakoze eki bwaba yasimye oluzzi eyo akikolanga ye kanyewe kasenda bazana kufuna bulu bwaba yasimye boa horo eya kikozenga ye bwaba yalazimbidde kubo nga yalitaddemu enasenda eya kikozenga ye mu mateeka tavunanyizibwa kera takirizibwa kola kintu kyonna kitabe bulungi nnyo tusinkane ku lwokutaano mu open roof discussion buli muntu ogenda kuba esimu kati nabataddemu tusabule buli muntu yenna mbaba wadde kati nze officially baba tayiridde
mbatere devil imbo ya DP broko yo nasimanyi e DP broko simanyi simebi chima nabarebo mpibo na musabule wo musanga musawule uficha tuba batere temutemumbu uzanti obono ya anikate kuba kumutue vigile tevita kuba kumutue mwishitake devil mbatere dekate kuroko tana open roof discussion mkube uliche mwagara mukama bakumi tusikana ku rukutano eja kubira open roof discussion buli muntu mugenda kuogera chemwagala na provided towe mula tosasanya ntongo ku program no luwa demo kuogera chona cho yagala kumbaka yina in fact kati muri open buli member parliament ye no mutu walira mukama bakumi na isa ina utu